Mu Julai wa 2016 mu kifo kino kyennyini ekimanyiddwa nga Kampiringisa weewagwa akabenjedde kabusa akaleka abantu abasoba 20 nga bafudde. Ekyavirako akabenje kano kirowoozebwa okuba nga bwali bulagajjavu ku luguudo era nga poliisi yawalirizibwa okussa basajja baayo mu bifo byerowooza nti biyinza okugwamu obubenje ekikula kino era nga Kampiringisa kye kimu ku byo. Webutuukidde olwaleero nga waliwo ekiragiro ekyayise abasirikale bano okuva ku nguudo era nga bwe tutambudde ku luguudo lw'e Masaka ebitundu ebisinga tebakyaliko. Oluguudo lw'e Masaka tulutabadde ebitundu ebiwerako oluvannyuma lw'amawulire nti mu bifo ebimu ebibaddengamu abasirikale b'oku nguudo baavuddewo. Mu kafo kano akamanyiddwa nga Nakati okuliraana essomero lya St. Lawrence we tusoose okuyitira era nga bulijjo poliisi etera okugumbawo. Tukitegedde leero nti okuva ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde tewabadde musirikale yenna asaalimbirawo. Tuzzeeko maya naye nga w'abasirikale tubasisinkanyeewo naye ng'omulaka bagusimbe ku bbaasi zokka olw'ekiragiro ekyayisibwa okuzeekebejjanga okusobola okukendeeza ku bubenje bwazo. Mmotoka endala zibadde zeeyitirawo kyere. Kavule nawo waabeerangawo abasirikale be tutasanzeewo. Tuzzeemu okusinkana abasirikale Mpigi mu kafo akamanyiddwa nga ku Bikondo. Bano kyokka balabise nga abatabiriiko kubanga babadde beekubira luboozi nga n'oluguudo abamu balukubye mabega. Abasirikale abalala babadde Kampiringisa. Mu bifo ebimu tusanze n'ebikozesebwa okukendeeza ku misinde gya mmotoka byasuuliddwa ddettayo akabonero akalaga nti bano si baakudda leero. Tugezezzaako okwaya n'abasirikale ababadde mu bifo ebimu mu kyama era nga waliwo abakakasizza nti bannaabwe abamu baggiddwa ku nguudo. Abagoba abakolera ennyo ku luguudo luno b'amawulire babadde baagafunye dda era nga batunyumirizza embeera abakulu bano gye babadde nga babayisaamu. Kati emitala Maria waliwo cheeke badde waggulu wali. Kati ate bo bava ku cheeke eyo webadde ne bakkirira awo mu kakoona emmoloka eba yakabayitako ekkirira awe bagikubiramu ekitooki. Kati abeeka Mmengo bo badde bava ku cheeke yabwe ekampiringisa ne bajja wano ku Butebe bayitawo Kabira. Bava ku Butebe ne bajja mu kakoona awe ku Butiko. Bava ku Butiko ne bajja awo empambire ku Ngoma awo. Kwe gawufo bonna bakwatiramu bonna obulaba nga bwaki tebali ku mulimu wabula bo banoonya baba babbira. Obuvo bw'ekiragiro kino buva ku bigambo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni bye yayogedde wiiki ewedde ng'akolokota poliisi y'oku nguudo olw'obuli bw'enguzi bw'agamba nti bubawunya nako. The parasites who are on the roads are the traffic police. Abo be banyunyusi abali ku luguudo. Ekiragiro NTV kyerabyeko kyayisiddwa ng'ennaku z'omwezi 13 Desemba 2018 era nga kiriko omukono gwakulira poliisi y'oku nguudo Dr. Stephen Kasima. Ekiba ekisooka kikakasa bulungi nti bano basinzidde ku bigambo bya mukulembeze wa ggwanga okukola kino. Ekiragiro kiriko enkyukakyuka ze kyakoze mu ngeri ekikwekweto Fika Salama gye kirina okutambuzibwamu ku nguudo mwasanjala zonna. Okugeza ku luguudo lw'eggulu poliisi yalagiddwa kubeera Matugga ne Kamudini wokka era ebifo ebirala byonna abasirikale ne balagibwa okuvaawo. Oluguudo lw'Embaale ebikwekweto kyategeerekese nti tebisukka yiganga. Ku luguudo lw'Emityana nawo kyalagiddwa nti ebikwekweto bibeere wakati wa Buloba ne Mityana era ng'okusukka awo teri mugoba alina kutaataaganyizibwa. Oluguudo lw'e Masaka ebikwekweto byateereddwa wakati wa Kampala ne Kinoni mu disitulikiti y'e Lwengo ng'okusukka awo abagoba baseeyeeya buseeyeeya. Bano era balagiddwa okukola okuva ku ssaawa 12 ez'okumakya naye nga tebalina kusukka ssaawa 2 ez'ekiro. Bwe tutuukiridde omwogezi wa poliisi y'oku nguudo Charles Sebambuulidde yeeganye ekyokujja omusirikale n'omu ku nguudo mwasanjala nti era awo we tutabasanze babadde beetooloddemu bwetooloozi kulawuna walala. Obikwekweto byaffe bikyagenda mu maaso nga bwe twabiteekawo ku luguudo era bwe biri byonna wosanze nga tebaliiwo bakyusizaamu bukyusa okuba nti nno abantu babadde bali predicted nga bamanyi nti nno tubasanga wano n'enkya bwe tusuubira okubasanga byonna nga bwe ziri obukubo zikyaliyo era tukyagenda nazo mu maaso
nga bwe ziriko. Naye ate erudde nga gye tuyingira mu nnaku enkulu abavuzi b'ebidduka abasinga bamanyi okuvugisa eby'emama naddala ng'abamu nguze emmotoka yange ya buyonjo okuva mu sseere abadde afunye mu mwaka nga babadde bimanyi asobola okuvugisa ekimumu olw'okuba amanyi teryamukwatako pulezidenti yayogedde. Ekitongole kikkiriza nti ddala ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga byabasigadde ku mmeeme nga nsiriba ya jjanzi nga n'olwekyo y'ensonga lwaki n'ab'amaanyi bagongeddemu mu kaweefube w'okwerondalonda mu kawuukuumi nga tannaba kusaasaanira kitongole kyonna. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.